nyongere babu zako nokubala musako mujebale nyi mukwasaganya agange nze waso Emmanuel ngabuli jo tusinzira nokuwaso MIT YouTube channel itubanga tuliziganya namwe Trust Media Uganda as usual muri mtya mikono jefe je muwanga lile yuna abanonyo obujanja bi oina genda kubiva organic access building nosolo kuwanga ofuna obujanja bi pressure sukari kabotongo ezenda denga zigonoria genda yo walebe kendi ofuna treatment ate ebintu bitambule nga bono byagala mubire kusimu bera ku screen wansawo kujja ku mufuna mbadde ndiyawo enako ezo mubadde mu reacting nnyo aba passports twagalo bategeza ako kubivudde mu Ministry of Internal Affairs passport zibuze muko enako zino ngo inabada tekateko gisaba oba eyagisaba utegezebwa ndi passport si obutawali bwagwayo obwabulu enako zinawasa passport banji bobo asaba gumikiriza amuko bademba formio obutawujja esawa yonna bobato nasaba take a application mu budde so that obutawugenda okujja ngo sobodde okubanga obera mwabo abanafuna passport abakulu okuva mu kitongole ekya passport batugambye ndi ekirese passport okubula kivudde kuba na Uganda abangi abettanidde okusaba passport zino n'ama kampuni ago agatwala abaana ebweru okubanga gasaba passport zino ku speed eyekika ekyawagulu ennyo bangi bafuluma bangi bazeetaaga era record ziraga nti bannayuganda abali mu mitwalo etaano 50,000 people bebabadde baapplying di okusaba passport kyekiviriddeko passport okubanga zibula ne zikendeera bangi mbadde nga mwemulugunya nga mulaba message eziva mu internal affairs ng'omaze okuapplyinga tezibatuukako lwa nsonga waliwo breakdown so banafu ba internal affairs bali mu kukola kye bayita machine upgrade. They are upgrading and updating their systems okusobola okubanga baddamu okuweereza bannayuganda mu nkola eyo eya passports zisobola okubanga zeeyongera musobola okubanga nate muzifuna nga bwe kyetaagisa so nolwekyo mina gye muli otegeezebwa nti passports zaakenderamuko obutawa waggwayo ate na internal affairs bali mukola zibaita machine upgrade ezikuba passports so nolwekyo gisabe ngo kimanyi ano very cautioned ate bwe bagenda okugenda ebweru banoonya emirimu link up with me nga bulijjo nyongera okubajjukiza ndi ku WhatsApp kubako message nyingi abamugenda mugamba nti ndiwakubaddamu bambi mbaddamu ebyembi nti buli guddamu nga akuddamu kadogena okumaliza ngomaze esawa bbiri ku simu naye ngo respondize ku bantu 40 bati boka lwaki buli gweddamu akuddamu buli gweddamu nga akuddamu bw'omuddamu kino nga akuddamu kiri ogenda okulaba chat zikendeera oba munfuna bulungi naye nga njogera bajjukiza nti you just call me kyo kisinga teka ka VPN ko kuba call direct call asobola kuba WhatsApp call tufunze obudde like omuntu okubira essimu dakiika bbiri mbamba z'okwogera okusinga ku WhatsApp aba WhatsApp musindike naye bw'oba oli wano Kampala Uganda mbale watostokuba tosindika WhatsApp nkubira essimu ne bwe bipinga nja kukubira okitegeera so bw'oba oli bweru ng'olina omuntu wano mugamba akubire kumuli namba yange kye kisinga byonna kijja kuba kyangwa dhani okubeera nga tubeera ku layini kisingako we are trying to save time n'okusobola nga tufunza ebintu nga bwe kyetaagisa so n'olwekyo embeera yeyigenda maaso naye nga ekibuuza passports abadde bakibuuzaako passport zibuzeerwa kuba nti abazaagala muli bangi nnyo ate nga n'abazikola balabika nga bali ku machine upgrade then ekyokubiri nti nibagambye abazaagala bangi tuli ku machine upgrade n'obutabo obadde bagwayo naye of course tebuyinza kuggwayo ne bumala bbanga nga tebulabika ebeera just a short period of time obutabo ne buddamu ne bulabika passport zitambula naye kigaana ku applyinga bw'onoolinda budde ojja kusanga ate obutambudde.